Sentebe wa district ye Mukono, Reverend Peter Bakaluba Mukasa, avudeyo na wanjagira, abalondirwa ku kachiko, akagaba emirimu aka district ye Mukono, okugabira emirimu banna Mukono bali mejigabira abantu bava mitala wa mayanja, ate n'okukakasa nti no bibajiwa tebabajja ku nsimbi, awamu n'okukutira abantu abagenda okuwebwa emirimu, okuleka emirimu gino, okujigula obuguzi, wabula, bewale ne babuloka bayinza okubategera mu kkubo ne babasaba ensimbi nti bazitwala wa ssentebe n'abakakiko bano okubawa emirimu n'abakakasa nti nokiraba nti bagenda kukikkiriza era n'abawanjagira obutawa muntu yenna munwe gwa nsimbi lwonna omukono esobole okudda ku ntikko. Reverend Peter Bakaluba Mukasa okwogera bino abadde ayanukula ku buguzi ebadde bimubuuzibwa ku nsonga z'okuwa ebbaluwa giyita appointment letter gye wadde mukyala Stella Kiyondo enemukakasa okubeera ku kakiiko kano wabula nakkaatiriza tono tagenda kubeera ssentebe w'akakiiko kano nti era ne costs ze baali yali yamuteekako yazimuzino azimuggyako era yuno nga nnyonnyola. Chairman wa district talina kyasiba, government yennyini yayimiriza dda obutaddayo ku likuluutinga bakozi bapya kubawa mirimu nga government terina ssente. Kiri mu Uganda yonna, ky'ovola bantu mu buli bitundu mu Uganda bakaaba abasomesa, abasawo n'abalala bonna. Ffe wano kye tuyinza okutandikirako okukola, headmaster afudde, akaddiye, oyo we tujjuza wokka. Naye gino okulanga emirimu emipya tulina kwegayirira wa minister na public service ne batunuulira wage gye tulina ne bagganti baliyingizayo basatu oba bataano. Mpozi n'okukuza bano abeetaaga okukuza mu bifo nga ba DHO, ba DO, ababadde nga bakola mu acting capacities. Naye mu bino ebirala byonna bye tukola tetulina kye tubadde tulemesa Mukono. Ffe tusigadde nga tuzimba amasomero, nga tukola amakubo, eby'amazzi nga tubikola, ebyobulamu n'ebyobulunzi n'ebirala byonna. Kino kitundu butundu mu mpeereza. Kano akakiiko ke kakola mu kuwuliriza emisango egibeera mu bakozi, okutunuulira abakozi abakaddiye, okukozesa interview bwe wabaawo omukisa, abantu abeetaaga emirimu n'ebifaanana bwebyo. Bwe tunaaba tutandise okulanga emirimu oba mu by'obulimi, mu by'obusawo, mu by'amasomero, mu byaki, mubeere nga mweteeseteese. Ate mwewala abantu ababasanga mu kkubo ne babajjako ssente nti zino zitwalira chairman, zino zitwalira gundi oba gundi. Mugoberere emitendera, twewale obulyake n'obubbi obujja okwetabuka mu kakiiko kano nga mwagala okufuna emirimu.